Mikwano gyange emirungi mbabuzaako mwebale kwekumirano ku PROJOURN Media Television. Tusiima nnyo, tusiimira ddala mwebale gyonna gye mutuusaako engalo. Gwe ate ne bakusubscribinga mwana tukikole mu bunnambiro tusobole okutuusaako amawulire nga gano agaakagwawo ate nga gookya. Abooludda oluvuganya gavumenti bavuddeyo ne bategeeza nti omukulembeze w'eggwanga atwalira amateeka mu ngalo ng'agaba kontrakiti ez'enjawulo eri kampuni eziva ebweru. Omu ku babaka ba paliyamenti amanyikiddwa nga Yusufu Nsibambi owa Mawokota South yavuddeyo n'ategeeza nti omukulembeze w'eggwanga agenze mu maaso n'okwenyigira mu kikolwa eky'okugaba kontrakiti eri kampuni ez'enjawulo nga tasoose na kwebuuza ku babaka ba paliyamenti wamu n'amateeka ago agakwasiza enkola y'okugaba kontrakiti mu ggwanga lyattu Uganda. Yagamba bw'ati, babaka bannange eno enkola simbi naye ate teri mu mateeka. Ekisookedde ddala tayinza kubanga atwalira amateeka mu ngalo bw'atyo n'asalawo ye okugaba obugabi kontrakiti nga tasoose yadde n'okubuuzaako nga tasoose yadde n'okubeera nti ebintu bino biyita mu mateeka amatuufu. Yagamba bw'ati, kiki ekigenda mu maaso? Omukulembeze agenda mu maaso n'okutobola enteekateeka eyakabagwawo. Agenze mu maaso n'alagirako n'okubaako n'ensonga z'agamba nti abo bonna bonna abakola ebintu ebitasaanidde babakwate bukwasi. Kino kitegeeza nti omukulembeze w'eggwanga tafuddeyo kubanga ebintu bino abitwala mu maaso biyite mu masa amatuufu. Emyezi esatu egiyise emabega, ebbaluwa zaafulumizibwa nga ziraga ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo okuva ku kampuni ez'enjawulo okukola emirimu egy'enjawulo nga tegiyise mu masa amatuufu. Ezimu ku bbaluwa ezo ze zino wammanga. Ebbaluwa emu yakolebwa ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'okutaano 2021. Omukulembeze w'eggwanga yalagira aba Uganda National Roads Authority okukola endagaano n'ekitongole kya Chinese Chong Engineering Group ku nteekateeka y'okuzimba oluguudo lw'ekanomi misingi mityana ekiyimiridde ku kilomita 37. Ate endala yali yakolebwa ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'omukaaga 2021 yakolebwa ne ba Chongqing International Construction Corporation egenda okulongoosa awamu n'okuzimba Kabohe Kitagata Rukungiri ekiyimiridde ku kilomita 6 n'obutundutundu 7 ne Masindye Kabimbiri Zirowe w'obulenzi Kapeeka ekiyimiridde ku kilomita 38 era enkola y'emu nga tennaba kusasulirwa. Natera waliwo ebbaluwa endala mu mwezi ogw'omunaana omwaka guno gwennyini omukulembeze alagira okuwa kontrakiti eri ebitongole bisatu eby'Abachina. N'ebbaluwa endala eyali mu mwezi ogw'omusanvu nga 2021 ng'eragira minisita w'ebyenjigiriza ko ne minisita w'ebyobulamu okuviira ddala nga 2021-2022 enkolagana oba kontrakiti zonna ezikwatagana n'ebyobulamu ssaako n'ebyokusoma zibeere nga ziweebwa aba Uganda People's Defence Forces okusobola okulabika nga bazimba brigade. Nsibambi yategeeza gavumenti nti omukulembeze ensonga zimulaga nti engeri gy'atwalidde amateeka mu ngalo ye atutte ofiisi ye okubeera nga si ya buvunaanyizibwa ssaako n'okugivumirira. Yagamba bw'ati, tukkiriza nti mu bitiibwa omukulembeze w'eggwanga by'alina kino ekintu kyakola ekifaanaganako bwekityo kigenza mu maaso n'okumutyoboola n'okuvumirira ofiisi ye gy'alimu ng'omukulembeze w'eggwanga. Bw'otunuulira etteeka lya PPDA akawaayiro 7-9 amateeka amakozi oba gakkiriza obukozi n'engeri y'okukolamu engeri za kontrakiti ezikkiriza abantu okukola emirimu wano mu Uganda, omukulembeze w'eggwanga talina kutuuza abantu bano mu State House oba mu maka ge gy'atuula, wabula ensonga zino alina okuzirambika ne ziyita mu mitendera. Ensonga zino zirina okuyita oba okugoberera amateeka g'ensi yonna nga gateekebwa mu maaso ne batuula wamu n'ababaka ba paliyamenti abamu ne ziteesebwako. Ku nsonga ya PDF ey'okuzimba brigade
yakakasa nti nabo bayina okuyita mu maaso oba mu masa amatuufu okusobola okubeera nti brigade ya ezimbibwa so si kuyingirira bitongole ebirala. Era yagenda maso nasaba minister bonna bave babeko kyeboogera ku nsonga eno kubanga we batasituke era we batabeeko kyeboogera eggwanga mu biseera ebijja mu maaso liri mu matigga kubanga omukulembeze w'eggwanga agenze mu maaso n'okubeera nti akwasiza amateeka mu ngalo oba akola ebyo byayagala okusinziira ye ng'omutima gwe we gwagala. Omu ku bakulembeze akulira oluvuganya gavumenti yavaayo nasaba abaka ba parliamenti basituke baveyo bogere ku nsonga eno kona abo abakwasaganya ensonga zokola contract nabo yabasaba baveyo babeko kyebogera. Era yagenda maso nagamba nti we batasituke enkola eno ey'okubeera nti beewola ssente oba bajja ssente ku kampuni z'ebweru bakola contract ne kampuni ez'ebweru egenda kuleetera eggwanga lyattu Uganda okugwa mu mabanja ag'enjawulo amabanja eggwanga lye gateetegekedde. Muganda wange mwannyinaze weebale kwekumirano ku PROJOURN Media Television tusiima tusiimira ddala. Omukama abakuume.